amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako Samona. This is soda, the ultimate refreshment. Emmwaanyi eziwerako ttaani bbiri zikumiddwako omuliro mu kikwekwedde ekikoleddwa ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo ogw'emmwaanyi mu ggwanga mu disitulikiti y'e Buikwe. Emmwaanyi ezookeddwa za musuubuzi Tamale Mutuze mu ggombolola Wakise kuba abadde yatabika emmwaanyi entu n'ezengedde n'azaanika mbu zikala ng'azitunda. Ekyo kikolwa nga UCDA tekikkiriza okuba nti n'omuntu anoga emmwaanyi ento kubanga zoono n'akatale akatale ne kabula, kitegeeza eggwanga terigenda kuyingiza ssente, obwavu babuyingidde. Naye ate kyakuyiga eri abangi betusuubira nti bajja kwongera okulongoosa omutindo gwaffe ogw'emmwaanyi naddala wano mu Mukono waffe kuleeta Mukono nga bukyali ng'edda. Okwatibwa kw'emmwaanyi zino kiddirira abasuubuzi okutemya ku bimwanyi, abazi ne bakwatira Tamale mu kikolwa era ne baziwamba. Emmwaanyi bazimansizaako amafuta ne bazikumako omuliro. Abatuuzi wabula beekokodde engeri gye bakwatibwamu nga tebasose kusomesebwa. Ali kusuubula akantu kengaako ate gwe muli kukwata. Abantu okunoga emmwaanyi zino nga batabiseemu empisa ento ndowooza gwa mutindo gwali gimu eddawo, naye ffe abantu abaliwo edda niwe tugende wange siroga mmwaanyi ezo. Akawuka akali emmwaanyi ogenda n'osanga ennimiro ikanga bbiri n'onogamu ensawo bbiri ezitasobola kulima nnimiro. Abantu bawulira bulizimbu nno eri abalimisa, naye mukoma wano mwasigaza linyambu muli baki muli balimisa naye nga teriyo kye muyamba kiki kye muyamba bantu. Ebyo nga bibi bityo abayeko bbanga baduukirika bafuba okusobozesa abaana bakiggala 19 okutuusibwako okusoma kw'omugondo. We picked up that the deaf could be neglected, and our research indicated that most people look into either people who are disabled in a particular way, maybe physically, and think that those are the people need to be assisted. Monteekateeka eno bawaddeyo cheki ya bukadde 15 okusitula okusoma kwa wabula ng'enteeka yonna bakagisamu obukadde 19. This is the first disbursement of today, I think 45 or so, but it's going to be there annually. Kaweefube ono wakumala emyaka esatu.